Omukadde tasosolwa mu ggwanga lino. Njagala tukolere abantu. Tetusuubira muntu yenna kuleeta magi ga kamunye mu nkoko zaffe. Omanyi Abannayuganda mujja kutomera. Naawe ofaananye kati ensujju. Kabaka nsemundu. Mu buli sitayiro. Naye okukikuba temanyi kujjukira. Mwebereremo. Jabeyi, jabeyi. Tuzimba musingi nga mugumu, tetukuzimbira ku bantu. Ndikikonyo gwe wagenda ekibiina kiba kiweddewo. No. Ne wabeera muli ati n'agenda olwaleero kiyinza obbeewuunyisa Uganda yonna. Tyamuli ati agenda olwaleero enkya ne tuteekawo omupya. Dokita Besigye yasooka okukulembera ekibiina kyaffe. Bwe yagenda balowooza ndi FDC egenze, gye n'omuntu n'ajja n'akikulembera naye n'avaawo n'agenda n'abantu abamu kati amuli ati yaliwo. Amuli ati ne watambula olwaleero. Enkya tujja kufuna acting president ate tutambulika okuleeta abapya. BMP wonna bonna kumpi abaagenda sayidi eri ndoozo. Bali wayadda? Bonna tewali n'omuyadda. Nati bonna twabazaamu abaana abato. Ate olumu kitusanyusa nnyo okuzzaawo abaana abato nga bavuddeyo ffe abakulu. Otegeera nti ekibiina kiggumira. Emiti emito gye gikola ki? Egiggumiza ekibiina okusinga gino egiwanvu yenye egyaffe. Mbadde ngenda kuwummula n'olwekyo bampa kachansi kano okwongera okusaavinga eggwanga lyange nsanyuka busanyusi.